Munga semera omwaka gwe gugwa ko tuba tuyingira 2018 ebyobufuzi byeyongera okufukutunya emitu egy'abantu n'eggwanga lyonna kakati tweyongera buli lwe gyetweyongera twongera bitegeera wabula wabuddeyo abantu bangi nnyo abe bannakyewa kale nga si bannabyafuzi naye nga bannakyewa ne batandika okutegeka ebikopo ebyenjawulo mu bitundu byabwe ebyenjawulo gye bazaalibwa okusobola okuyamba ku talenti obaoliawo ez'abantu abo nga banaye bano bannakyewa kakati akyasembyeyo omwana omukulu Kayemba maneja wa Chris Evans ne Rema ekikopo kye kyatandise kya Kayemba Cup kati akyasembyeyo ye Geoffrey Rutaya ngaga nti naye ebbanga ddene nnyo abantu bewaabwe eyo bala arabange kwegamba omupiira nga gubulamu naga nti kateke ekikopo kabatereyo ekikopo ekya Rutaya Cup naye nga bino si byabufuzi temugamba nti ajja kwesimbawo naye bino just kulumirirwa kyalo kyewaabwe Ebyo nga bikyali awo omu ku bagenda egomba eri ewaffe okwesimbawo omugomba waliwo engambo ezibadde ziyitingana nga bagamba nti Flavia Namulindwa ono waabukedde TV nti olwokaano yandibanga yaluvuddemu n'alulekera musajja omukulu wa Golden Ronald Mayinja kubanga balabika nga ekifo bombi kye beetaaga kye kimu Flavia Namulindwa avuddeyo n'asambajja n'aga nti ng'ani era lyaddyaddi ng'olwonvaamu ndekerewo Mayinja kubitya Hey, what's up? Oh no, you wanna console?